Omugagga katwala ayingiddewo. Nako jiwulira. Oteza kutakona. Je bayita batyeyo. Bayita Manolo. Mukama. Manolo. Bakadde bange mbalamusizaako bassebo ne bannyabo. Sekyanzi Daggalasi luba lwa mbuzi. Lyerinnya lyange. Nze ngenda okubakulembera olwaleero tugenda ku mukolo gwa buwangwa na nnono omukolo ogulimu eddiini. Mwebale kuwerekerako muto wange ono Blessed Leonard akidiri. Wetulaga tugenda maka abantu gye bazaalira omukyala. Nsaba tweyise bulungi tube n'empisa batuwe ekitiibwa baleme tujjamize nti abawerekedde Blessed nga tebalina mpisa nga bakola bino na biri. Njagala tumuweese ekitiibwa kubanga muntu wa kitiibwa awerekeddwako baganda be bannyina bakama be mikwano gye abantu abava mu bitongole ebyenjawulo. So tumuweese ekitiibwa. Sigenda kwogera bingi, akadde katugenzeeko. Abakyala musimbe ku mukono ogwa kkono, abaami musimbe ku mukono ogwa ddyo. Tugende ku mukolo. Okuleka nga waliwo akataleke kange oyagala kumbuuza kibuuzo, mbuuza nga tetundagenda mu dakiika emu. Abawala engoye zammwe muzireke nga zitaayaaya bulungi. Abalenzi amakanzu mugate. Nange taata ngenza okubetegereza taata. Nga balayika balina abakulembedde. Balina abakulembedde. Ayaaya era ayaaya. Mugambe. Taata gambye kwata akambo wekute ku mimwanjo. Akadogooli kamusimbye taata. Enzono ku mulyango nkonkona awulira eddoboozi lyange naggulawo ndiyingire wuwe. Taata mulungi Ssaalongo nyinimu mbuga eramula. Bulira bibyo. Yali jjajjange yayimba oluyimba nyinimu n'omwali tamanyi kubola ŋŋanda. Abaana mwe bazze muno mwe mwaboobwe. Nga gwani akulembedde omuwulu gw'abatakansi ogukirako. Kitange nga yenze wuuyo oluba lwa mbuzi Sserumira Mayengo. Nkonge ya muvule n'atagwira kira kimu kiwowolo munnyo gwa vvu. Muddo gwaluyira kamuli kansaze nga go kagombodde basajja jjuni basimba begegeza wekulanga lyesimba musajja fu muli ansonda. Ye mukulu. Kitange nga yenze nkulembedde omululu gw'abatakansi abasimbye olwakasoto okukira ekibemba mugulu. Mukulu kunaabira kusiima kuno nsindikira muzzukulu wange gwa ngambono mu kibiina nkibiriza mpola mpola. Mukulu taata akanulo kange nenkanula nga kubankaza mu kuuma ntiribisiyo. Mukulu kubanga nayise n'ono muzzukulu wange bunge sagala bwa yaŋŋamba Kizito ow'emmamba. Sokoleke. Naam. Kizito oli naye. Taata ndi ku mabbali nga busungwa yaaya n'aswikira swakira. Tosima gw'osoggodde amala. Naam. Kankuwowa olugave mu kibi ekibize mpola mpaka kisaasi. Essebo. Ogende Namayumba kubanga Namayumba waliyo ekiri mu Gomba. Mukulu onookoma kisaasi. N'oyita nti Kodi Abeeno. Essebo. Aliba mwana wannyo alibeerawo oyo n'aliba mujjwa. Mukulu. N'akutikkula. Ne weewala bino wammanga. For example. Weewala okugenda ng'osaatuuka. Kola bw'oti. Kankwebuuzeeko. Bw'oleese waliwo abasoma nga bavadde n'abava boarding oba baba ba kisulo. Oyo mukunywa wadde oba wa boarding. Boarding ni extra. Twala omuntu wo. Lowooza omulaba ayuugaana nga balukwata kutte mutuba. Na kino kankikugambe. Essebo. Kimbuulire. Ekiriwo. Bwe yeetisse gwe mungi oba oguli ku mutwe gwe mungi. Guli ku mutwe. Twala omuntu. Mukube engalo
kitango mulungi Ssaalongo nnyini mu mbuga eramula. Nkuwulira. Taata ngenda kutambula makiikakiika nga ganjaba. Kubanga yali jjajjange omugenzi omulungi Keezekiya kijja mu nsi. Ye yakyogera lumyerenga mule gwa Ssuuna n'agamba nti bw'ogendanga mu lujja lw'abakutobalanga bwanga bwantu gwe tamanyi ensonga lwaki ntambudde makaayakaaya. Bakubira engalo ez'amaanyi abeewange bazzukulu ba Mugema ne bazzukulu ba jjajjaffe Nasujja Kyesimba. Tubakanye babiri Matama na Lumonde. It's okay. Tubakanye Bwavu na Ntondo tebateŋŋana. Taata. Kiriza nkugamba ebigambo bino. Taata ngamba nkwanukule. Nti wano ewaffe wozze. Mukulu. Tuli basajja abalimi. Mulima? Tulima. Tusinga okulima ebitooke ebitandikirwako. Yali jjajjaffe Mugema yatugamba nti olulagala olusooka luba lugemo. Era bwe lwabanga luba lugemo. Taata. Kiriza tukufuula olulagala olusookerwako. Nze sibalinaako taabu. Kola bw'oti. Ntya. University kyoyagala obudde buno nkutwalemu ate ng'etukwatako abaffe abaawano. University. Basomesa. Basomesa. Bulungi. Bulungi. Mpa Bugema. Bugema. Kola oti. Ntya. Kansaba ow'ebyuma. Lubega. Abege. Pomu digido. Ffe tubege. Abaana bajja. Mukulu wangi Ssaalongo njagala mufaanane ng'abagagga b'enninene ewaffe. Abafaananya batya? Anti mmwe gye mukaabira sukaali okumunywamu mulwala mulwale. Ayi nno laata nkusesa ati. Oba badde oyagala kakusumagiza. Kankuwa akakufuluusa. Buulira. Bwasooka waffe obulwadde bwa sukaali. Kati mwekoleko. Kkiriza nkutegeeze. Iye. Bw'oba badde okyayagala taata. Kuwulira by'owulira. Eno waliyo omulokole gwe twayise naye. Ani? Pasita Kiwedde. Akyaliyo. Tuzze naye. Tuzze naye. Eno Kiwedde. Kale bakubanga bwe gutaba kulinga kwesekanya muwanvu. Essebo. Atunuulira ebiri eyo. Neno nsonga nkulu. Eriwa. Bayibuli yennyini yeeyogera. Olubereberye 24. Mulumu woogera nti n'ayogera ayingira gw'Omukama gw'abadde omukisa ki ekikuyimiriza wabweru nga baatesitesa ekifo ekirungi kuliko n'ebyokunywa nga n'akaseera koggabula katuuse. Abange mujje tuyingire ow'omukulu. Egamba naye taata kana akasana kakutunuza nga anywedde ekigaji wenzijaawo. Bayibuli egamba mukulu alaba omusana yalaba ekitangaala era ne bwafa agenda mu ggulu. Naye nga si bwe guno taata bwenna gukutunuza nga anywedde kaziye. Ate era ne bajjajjaffe baagereesa ne bagamba nti batya mukulu ate omusana talya buki si kaabwamenze buno bunsube wejjeemu. Ekiko kyekituufu. Guno omutuulire mufuna ebigamba gwa jjenje. Nsanyusa okulaba. Wamu naffe tuli mu kikolwa eky'omukatuliki eky'essisanyu. Tusanyusa okubasanga bakulu. Ndabirawa. Kuffe abambadde abanyumye obulungi. Kiriza nkutegeeze ng'okyali waggulu. Guma omusana gujja genda. Na bino kambi kugambe. Taata. Kiba kibi nnyo okubuuza omwana nti kwani ng'erinnya ye talimanyi. Yakuwa erinnya olondemukko ly'onoowuliriramu eddembe. Toba oli awo onyumirwe. Kale. Mawaggali. Ekiki? Bazekeeta. Ekiki? Suubi. Mukama. Suubi. So bakubira engalo be wazze nabo oli musajja alonda erinnya. Kati Suubi. Nti mukulu. Tuli wano ne bakulu bannange. Ese. N'abatakansi.
mu butuufu gwe weewulira wakuguka ki? Nze taata nakuguka ebintu bingi. Yogerako ekikwatako obudde buno. Ndi musajja muyimbi. Oyimba? Era Mwenda 63 waliwo omusajja bamuyita Polekaapu Kakooza. Kakooza yakola ki ekyasi? yayiye ekitiibwa kya Buganda ng'akulembedde mu bazzukulu ba Katongole mugatta ab'ente. Tudde naggulu. Ffe tukyaliyo mukulu. Yogera ekikwatako. Okuva edda n'edda lyonna Lineggwanga Buganda lyamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe okwetooloola ensi zonna. Twesimye nnyo, twesimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyava naffe tukikuumenga. Ffe abaana ba leero katulwane okukuza Buganda nga tujjukira nnyo bajjajja baffe abafiirira ensi yaffe. Twesimye nnyo, twesimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyava naffe tukikuumenga. Abazzukulu bamugaeko taata tufunye ejjebe. Aishuwa Omuganda aliyita ejjebe naye nga tutegeeza essanyu. mukulu. Era bwe tubalabyemu nga muyimba ekitiibwa kya Buganda tugenda okulaba nga munyumiddwa nnyo Mpita Kasandi ne Ssaabasajja Kabaka muyinza okuba nga muli naye siimye bakulembera. Byebituufu. Twayise Bulange era omukolo twasoose gulamba mbuga. Kale nga temunnaba kubaako kye mukola. Ku front page ffenno ab'enkima tukuba omubala gwaffe n'oluyimba lwaffe nga mumuleeta. Kale Mukulu wanjitaata ebyenkima kwerekereza nga asusa emboga taata anti bw'ogiremerako n'enva tolya. weewaawo Bwe twali nga tuli ab'enkima twegattirwako bazzukulu ba Kasujja Ayibemu. Mukulu yali Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi II n'atuma Katikkiro Charles Peter Mayiga n'atuma omuwanika wa Nsibirwa Robert n'agamba gwe nange abalungamya b'emikolo muweeyo ebyange ng'enjuba tennabagenda wakiwalabye gy'erira ebiwata. Ssebo kitange omulungi Ssaalongo nnyini mu mbuga eramula. Mukulu ojje ku mutwe n'obumuza ku kibegabiga. Mukulu okanyuza enkolombo jjo mu njoteka ezayatise dda
taata nange sigenda kumala biseera nga muziba alingiza selekta mpanikira eddinda ly'omwana w'emagere Kyagu bwe libanga liri kumpi lekeraawo taata tumuleese Ssaabasajja Kabaka wa Buganda omuti ogubala ensimbi n'ebikomo muzza ŋŋanda muzza ŋŋoma muzaawula liiso lya mpungu kalalankoma Ssaabataka Ssaabalangira Ssaabalongo Ssaabakomazi asiimye alabikeko mu mbuga yawo mugatte engalo ez'amaanyi Ssaabasajja Kabaka asiimye era mukkirize asiime akwateko abakulu mu ngalo olowooza naze yekka ne maama wa Buganda Silivia Namutebi Najjinda Nsingo Biseera Maaso Malungi Mamisanga lya Mbogo Nannyini Kisaakaati muzzukulu wa Muyinga Essama bannange mugatte engalo ez'amaanyi naye ku mukolo gwali Ssaalongo nnyini mu mbuga eramula tetwakoze eki tulina nno kye twakoze kati nno tubadde twakatuuka ne tulaba nga tuli ku bunkenke obwammwe we twogerera muli ku bunkenke obwaffe kyapa kya Buganda ffe tukirina mayiro akenda ffe tukakutte entabamizimu ya Buganda ffe tugirina mayiro akenda ffe tukalina kati tugende omukulu kino kizito wasobola bwomu Kalo ka Buganda kadda akalo kaliko nannyiniku kalo ka Buganda kadda akalo kaliko nannyiniku Mukama kambeebaze twakoze eki tulina kye twakoze mwongere ebirala muto wange Blessed Leonard akidiri kuba akalulu abali eno akikoze yakedde embuga ku Bulange Mmengo bwe yatuuseeyo ne bamugamba ng'olabika ayina gy'ala ne bamubuuza abakulu luddawa nti lungujja kitundu ki nti kitunzi amagabo boogenda mu kitunzi waliwo omukulu yalese ekiwandiiko kye wano yazze ng'apapa ng'ayina ebimusumbuwa ekiwandiiko kye n'akireka taata ekiwandiiko kyammwe kiikino kye mwerabidde embuga olina kyoyogedde n'onzijukiza ekiriwa mukulu yogedde omwana mulenzi Blessed yongerako akidiri essebo akidiri oyo talina luyimba lwakikaalwa olutuwe oluyimba lw'ekika tuluyina mu luyimbe ekijja kijje yefe abalugwala abavudde eyo sayidi z'eggulu tuze wano tuze kuwayira kukumbira mukyala mutwanirize yefe abalugwala abavudde eyo eggulu tubasaba bwe tubanga tutudde wano bambi temutukalubiriza n'enjala etuluma essebo okono nkwagadeko kimo ekiriwa oli mukikitanya nga Munyankole bwatuuka yo Munyankole yakuwa akatebe ate nakugamba kitama aye nga twakoze ekiffe ono muto wange akidiri naye n'akyogera nti nze ngenda genda nti eri abakulu abazaala omulungi Ttendo nze banakakasa batya nti mpagira obwakabaka bwa Buganda naye n'aleeta ekiwandiiko taata gye mulimu abakulu mukikoneko sitampu ate naye ajja kuddayo akitimbeko mu ddiiro lye ajjukire ng'olunaku luno olwa 27 January mugatte engalo ez'amaanyi omwana awagidde Obuganda ate nno twakola ebbaluwa ekakasa obufumbo bw'ennono naye taata tugireese mwe munaagiwandiikamu bye muwandiikamu ffe tugenda ogiwandiikamu bakulu ate tugibaddize mukulu giteekaawo tugenda gikolako emikolo taata mukulu wangi mukulu bajjajjaffe baali bagezigezi baagereesa batya okuliraana omukulu ataddiza oliraana omutamiivu anti buli lwatamiira aba n'ebinusu ng'abisuula nga gw'obironda aba akuddiza fenna olwo tugamba mutya mukulu kuliraana bijja bya seminti kubanga owagalako akaso n'osalira olusuku ye ate wamma kale ono nno ye mugagga wange Alani kinno newaffe ng'oli awo eno nsonga nkulu eriwa taata
kama tukwebaza olw'abaana bano abazze mu masekkati gaffe amba kyo nti babiri basatu babakuŋŋaanya obeera mu masekkati gaffe taata nkimanyi ne wano wooli era gwe wayogera nti omwana wamumanya ng'akyali muto lwa maama we Tendo wamumanya ne Blessed wamumanya Mukama leka olunaku lwaleero gubeera omukisa eri gye bali naffe ebyonna mbisabye ambita lunyira Yesu Kristo mwana Katonda omulamu amiina Ssaabasajja Kabaka alina erinnya taata linnyumira nnyo okugeza nantakubwa mugongo kikiitanya ng'omukyala anoonya obunnya bw'okumatama kale taata agambye naye taata ne kino kya nsonga obuwangwa bwa Buganda Ssaabasajja Kabaka Namulondo eri wamu wokka mu lubiri ebbanda kati nsaba tumuggyewaawo tumutwale wansi w'akasula k'ennyumba kale mwebuze abanoonya kyenje gwafuuka mulimu kati alunda enjuki alunda wakati wakka essero kaasa n'ensolosozi ayagala kulunza nze igwe oyagala akulunze kiwuka ki kaasa nsolosozi wakka batwe solosozi lwaki anti taata eruma abukadde mutuule mukulu agaye tutuule tubadde ng'abali kugwa Yesu omuti omusalaba anti mukulu ekyo bayita okuwa wamu naffe tuli mu kikolwa eky'omukatuliki eky'essanyu saso balabako abaana ba taata boogera lwakuba kale eddoboozi liba naye nga boogera eradde nnyo basawo ba taata amakubo tugalise mu bulungi nga twesunga balabako abaana b'omukulu mwala wange akutta omuzi uli erinnya Leticia letiki Swala mwita leti. Neera taata nkubuulire. Kirungi abazadde abali wano abakyazaala bazaala abaana nga babatuuma ku mannya agasalwako. Kati owulira leti. Naye oli agenda n'azaala omwana n'amutuuma erinnya Zolomiina ne webuuza balisalako batyeri. Mwana wange waliwo omulala akusingako omonteere ku mpewo tunyumye olulimi Oluganda. Live on air. Sawa no zinaatera owera omukaaga nange mwala wange erinnya ly'ogwani aniki owulira Ayanda ayambibwa n'ekizimbe kiri ekya aye ekiwanvu kati kola bwoti mukulu mama mwala wange obadde mu layini kikyozudde taata we mbadde mu layini tuzudde abalwadde babiri asooka omunga ayogera nnyo netumukwasa akazi guyinza okuba gwe mulimu gwe nga gwe gumusasuza kwogera nnyo kati akola eki owakubiri abadde muyi nnyo ng'embeera eyeraliikiriza omukoledde ki tumugobe nedda temumugoba taata badde ngenda kuyita abamutwala tukubidde Dr. Tendo ali Canada yajja osobola embeera ye era akaseera katono nnyo ajja kuba komaawo Dr. Tendo yagenda omuwa dozi komaawo Saalongo nyinimu mbogeera mula Lipooti y'omusawo webeeramu NB ogiguliriza abadde agamba naye ate bali bulungi nnyo etaaga okwaniriza nedda taata Mukama omulwadde tumusatulwadde bwa SLD obwa serious love disease serious love disease SLD kale kati mukolo wosimbye simbula taata ebyawandiikibwa bigamba nti na buli kibuga kye munaagendamu ne babasembeza mulyanga ne munywa bye munaasanga ku mmeeza nga babateekeddeteekedde nsaba okkirize bato bange ne bakulu bange sayidi eno batandike okwekola ekyatata Saamu
sokoleke sokoleke bayibuli yemu yeyogera ebibereberye 2:3 ne bateeka ebyokulya mu maaso gaalye n'ayogera nti siirye sinywe nga sinaba kwogera kyantumiddwa. naye nkusesaaki eno abatimbuluzi bange abalungi apples grapes ne wayini byabituttedde ennaku tewannapputa abatwale atalyayo Ssaalongo nyini mu mbuga eramula nsaba okkiriza eno obwetowaze neme kuba tunuulira kimbalimbanyi lugalo nkola kyetunuuliza ennoni y'olusuku etannabulokota nsaba okkiriza enfunye omugongo ng'embwa ebuuka akadiba taata njije ntuukeko we bali mbasikeko mu mukono kubanga nebe kubesimbako gyali ate nkube ettinku lyange ku ttaka musawo weebale nnyo otukoze obulungi obutagambika naye naawe nsaba ogumiikirize ng'ensiri etuuka anti taata ogitega neeti nenekulinda mu lukubo ng'ogenza okukola susu nekuweerayo ttaaki mukulu nsaba noonaagumiikirize ng'ekiku bwekituuka anti taata okireka mu kitanda n'ogenda ebulaya ne bwemalayo omwezi okuba nekikuwa ttaaki okakasa noonayewombese ng'omukatuliki agenda ofuna essakalamentu lya ukarisitiya muteeredde wano kubanga n'ebyabasumba biggwera ku ttale mukulu okkiriza kanennya mu mbaliganzira ate gye nnavudde ensange bannange kale bwe kubanga abange ttiimu wakiriri tugendekedde magalo abange tugendeke ewa bigalo akubyeko mugalo mungu akikubalire bategedde tubanze ku mukolo kubanga nazzi kuno mu lujja temwabanga etaata nga yabeeranga mugenyi weewaawo baana mubuuze ku bagenyi baffe sange omulungi Ssaalongo nyine mu mbuga eramula mpulira bibyo mukulu olw'okuba akadde nagambye kapiikana ng'afumba obusagwa abiva mabega n'abidde enkoto kwatiraawo mukama awumulire mu kisa kya yesu naawe nsaba ogumiikiriza awo ate naawe ndabanga owulira oyaayaana naawe oli mu kusagasagana ng'akabiriiti akatooleko tutambulire mu mbeera nabondo simayire emuli matoli nga mberengeza popukuni naawe nsaba otambulire musaki omukama maama naawe ayeewombeese kwatiraawo tetulina kyakukola temwebazanze omugagga akidiri ali eri naawe nsaba maama okwatireko maama naawe otuuke bulungi abakumu bagambe tubatumidde nnyo kale olabire yakulira ku bagiya kati awusinge wamu naffe okulabako bannyabo mmwe bannyabo mu ddiimu kati olwo abaana b'omukulu banyumye nnyo mubakwatiddwa ennogweze mwe bambadde zisiibwamu oba nayambala ezikyalamu n'abageya mutya tugase mulungi bannaffe Ssaalongo omulungi nnyini mu mbuga eramula kkiriza nkutegeeze nti nazze mmazeeko nga muwogo nti wakati nku wansi mmere ate okuba tubasanze gye muli nga mwebulya mwekiinya mwesinsa mwejuuba nga mwesiribitta ng'enkuyege zikyabakubira enduulu nga n'amakulubiru gakyabakubira enkyakaali kkiriza nkutegeeze nti omugagga akidiri gyali kankwateko mu kyapa kirina ki ate nsiima abaana b'omukulu temwebaza nnyo
Tonzijukiza omusajja wa Tabani Woods. Aliwa. Lwaza. Akusi aliwa. Si aliwa? Si aliwa. Muli mwani? Aku. Muli moji? Muli moji? Firendi. Tonzijukiza olutalo lwabadde wakabiri n'akolukumi nga bwogera. Ngabikayanira ki? Gambuuziza gwe akolukumi akabiri kabuza akolukumi. Muwangaalirawo mudde bwammwe obw'eddembe. Aga mu wiikendi tuma mabaasa mu mikolo. Twaise kawempe ku 5. Obagaza. I swear. Bana mugende kali kawulira order. Baba wadde enkofiira nkimanyi muzirina mu nju nnyingi naye zo zigendere ku mutwe. Video eveeyo. Muteekeeko mweragirage. Limoti yeragana China wa boda boda na ebatunuliranga nayiya mukoye kati lwaki mwefudde mwe abanyize dda ng'ate muki manyi mwaze kusanyuka wano kati nno mwe sagala kuntwala wa Ssebowa kye mbasaba mwenna musimayiringeko mukoye kale mwewerevu alikola bwoti. Okkirize taata ekyamazima ne bano mbajjire ng'omuwalume ogwajjira kade ssebo kitange omulungi nsaba okkirize olw'okuba nti omugagga blessed mu kizimbe mwali nange sigenda kutandika kumala biseera ng'omwavu agula embuzi anti atandika okugyeronderamu nti ye ate eno nga yaswala obugulu n'omubuuzi ogenda kujambaza jjaze esamba ennamba 9 kati kkiriza kanzire mu kiteezi ntegere wano serekita anaatubuulira abange kulengalo nga zijja mu nnyingizaayo obanga zijja mu nfunayo kyokka omugagga fuluusi esubulirako tuzimukansolo ebyambalo yabakwenangogo kazinga dongolo kodana kirira kudamunga bisatelyava mbulina kinkomo kodana tuli chacha kodana tuli chacha Silabria!
mukulu wange ono agambye ayagala ekintu nsejja kimu abawagizi bangi naye mukulu bwekiti bwe kibeere wabasanyusa lwa kidiri era nze nagambye akidirikazze n'embeera ekyuse abanga engalo n'akalulu ebya kidiri taata lindako bwe twabadde tujja wano mu maka okudda eri emmange wa fande wange yabedi koona kati wuliriza bulu koona temunswaza engalo n'akalulu ebyamaanyi okubategere ti weetuli lindako redi koona okudda eno okuva kuwa redi oli mutekeyo engalo n'akalulu akubategere ti mu nnyumba mwemuli kati bulu koona ne redi koona mugatte engalo n'akalulu nga kawamu we mukakubidde nga tetunnale batunalya kinaabeera kitya kola bwoti naye banna era kuno kuwulira kubika ekino serekitanneni naye kubuulire taata ono omulaba sisobola kwebuuza somera wasomera kabojja julia kubanga amazina abojja mabojja abojja mabozi kale bannange ate mbaagadde balina obuviiri bwe baasala sitayiro magere ga nkoko abaana bantu bamalirivu nga mugulu wa nsimbu bw'atuuka wasanga agwawo ne mubuugi n'emmuliro agwamu n'emmuliro agwamu talonzalonza gabanna waliwo gwendagawo nemwegomba oba asoma busaasire dooti omukoyewombeese wagonjebwa levulandi asoma bulevulandi wamma namulabako era bino byazzeemu bamukase bikake tate yabbibeeramu tabyagala naye bannaye kubuulire mukulu bano abaana ekyamazima nantalabikalabika ndaki ng'ensawo y'omukazi etaliimu ndabirwamu atirisi ateekamu ak'ekitundu n'omulaba nga akikiitana abaana nantabekalabikanga saluni y'abakyala mutali lugambo ye ateera wamma niweba yamulokole babakeera gwe bakeera kale olw'okuba taata omugagga ati biiri naye akibiri we babikola ssente muto wange temwebaza nnyo nabagange edola bita firingi omugagga yazze mu nnyumba mwali obongera ale noono omwagadde ono mutabani wo gavumenti bwe yawera obukofiira obumyufu ye atala okwambala mu makooti ate era n'abatrafiki baba bujja ku mutwe obukofiira obweru babubassa gongo naye nsaba mukulu okkirize ekimala kimala emmere newometa tesula mu matama kale nammwe mutuviire si muvubire envawo gye baagala okuvawo nga yattabu kutambulira era bigamba bwe biti ne bateeka emmere mu maaso gaalye n'ayogera nti siirye siinywe nga sinnayogera kye nnatumibwa akubilla wallahi billahi tallahi bwenkulimba omulambo gwetakula olina kye baakutumye taata mu kujjayo omuliro wa butamaayo muno mukulu twazze n'ensonga taata ensonga kkiriza ngimenye emeze biti bisatu ya buwangwa ya nnono ya ddiini olw'okuba taata akadde kapiikaana ng'afumba obusagwa ffeeno bakidiri tuli bakatuliki era tuyimba buyimba kayimba taata ndi mu kristu nebaza katonda eyaŋŋanza bw'ati oli biki ndi mu kristu nebaza katonda eyaŋŋanza bw'ati tenabe nazze nabo mbasaba musirike mukkirize njije wano nyanje ensonga yaffe
mwoyo nno omulala alina engeri bwanjijidde ajjidde mu basiraamu basiraamu bannaffe abooluganda assalaamu aleikum wa musilimuuna wa musilimaati mwena salaamu nze muddu wa Allah ow'oluganda aswaba faluuku muzzukulu w'embuga ne kasumba aswaba wa kabaka mwoyo omulala wuuyo mpanyukira ekigambo kino Yesu mukama atwagala nnyo alina bingi ebisanyusa naye kisinga nti nze mwaga arrecha nawamama fiina mpulira ajja aliwa wamama fiina tunamuyimba ng'omukolo guwedde batogenda kuwuliragala muzzukulu ssebo taata omulungi Ssaalongo nsaba okkirize twazze n'ensonga mu lujja muno nze ne mwannyinaze ono ne muto wange ono omugagga Katwalo tetugenda kwanja nsonga nga tubeesimbyeko mmwe abakulu nsaba mukkirize katukube ettinku lyaffe ku ttaka tuwandagale ku lya Buganda tusensebukire ku jjiringiti ate mukulu twanje ensonga eyatuleese bewange mugatenga ez'amaanyi nti bwe nali ntambula ne mwannyinaze ono kyami kibiri kyenjijukira lwe namwogerako ng'amwenyanga n'amatama gajjako obunnyanga olwaleero leero tebuliiko ssebo Ssaalongo nyini mu mbuga eramula ensonga eyatuleese mu ya butama wammwe muno ensonga si ndala mukulu ya buwangwa taata olw'okuba nkugambye akadde kapiikaananga afumba obusagwa katutunuza kibijjigiri ng'omubyaddo g'enkuba nandi kyokutunuza kisaabaatiro nga ssemakaanaabira mu mikalabanda gy'omugenyi mukulu ensonga yaffe twagiroopadde embuga taata omulungi nsaba nkutegeeze ensonga yaffe agimanyi obulungi agenda okugisengeka agijja obuuyi buno agijja obuuyi eno si mulala ye mwana wa nnyuwo kyami wabiriwo kayobyawo balungi nsiiti wakombo bagogokomba evvu ku mugongo oyo naabeera senga w'abaana mu lujja muno senga w'ekyabakuza suso w'ekyabadaaza taata bw'anaatuuka obuuyi buno anaatusana ku ggwagi kubanga yakyogera n'atugamba bwemutuukanga mu lujja omusana gujja kuba gwaka nga gwakirira akadde kajja kuba kagenderedde enjala ejja kuba ebaluma mujja kusanga taata ajja kuba ayambadde bulungi kooti eriba ya guluni ekkanzu eriba yakagundigundi bwe mumugambanga ebigambo mwogera bitono nti senga w'ekyabakuza temukimalangayo nange ne mugamba senga okigambire nnyoko we okizikire okisanga mu paka kitangatanga okutemba basi ntemalooli taata bw'atuuka wano ebyange bigenda kuba biwedde naye nga talinatuuka nkulemeddeko nga mwana w'emagere ekyago anti bw'omugaana okusula mu woteeri asula mu mmotoka amaaso n'aganaabira enkya mwala essebo atikola bwoti wano we muli emukulu ffe ebyaffe byamangu ono ng'ayagaayagana ng'akati k'ekibiriiti akatuuliko gwe ki ekyakuliisi mugambe ntya wamma mukulu aleme kutagalanga owekkuba akomaga atuuka anti ali eri akomaga begonta atagamba omukyala bamutwala wasirisa ensaamu omuziguza adduka oba taata oba mugamba abeere mutetenkanya ng'avuga omulambo bwatuuka anti enkuba ne bwejja teyeggama akuba n'omulambo twebeereramu mudde ku bigere byammwe tukole tuti mudde ku bigere byammwe yimirira mutwe wange kkiriza kubanga mukyala kusamuka bukulu bakuma bisatu mwagala okuba adija okugeza leeta akakaaya omusaalo ku luhaani kati singa ogendayo nga gwe Yosefu bakutuma bino keera enkya ku makya genda ku dduuka gula ejjirita noozo bagenda kumwa ekyenyi ebiddako muddeyo wali mbabuulira owulira
basenga bannange taata nsaba kuluma nkutu ewaawo wamu naffe basenga sonso basanga era dde nnyo bakulu bulungi bakulu tugalese bulungi bakulu Asubi wanyisa alongo abalenzi mugende banyinamu mu ngalo ez'amaanyi kubanga wootegerwa omukyala yakulira ku kyoto ekyakasaana mukulu neyakulira ku sigiri weewaawo mukulu kkiriza mwannyinaze tumiza sipiidi yakataayi nga waliwo omukulu akutemyeko ebigambo yabyogedde naye nazzi kuno obuwangwa n'ennono bwatukugiranga okubaako omuntu gwe tumanyiko ekituufu ate okumwegaana bwozze naye saagala tudde mu byawandiikibwa kuliko mukulu wange ate nga mukulu wo asinga okumanya abaana abo mubuuza ekibuuzo bwakitta tulabe kye tuzzaako muwa omuzindaalo mwannyinaze mukole kyali atya yali mulungi mwannyinaze gano mazima kubanga ne bayibuli egamba amazima gali bafuula ab'eddembe twabadde mu kasolya ewaka ewaffe n'osimba emboozi eŋŋanda ng'osaba omwana oyo okuzaalibwa nakyogedde nenkibuulira abatakansi ne mbagamba nti omwana yakutte mu ndya nga najjamu omutwalo n'agutuwa mwannyinaze nsaba osimba emboozi eŋŋanda kituufu asigadde waka oba omuleetedde mu bano osigaddeyo waka kati nkozesa ekyo transport galubindi nkozesa ekyokuyamba mwannyinaze kikwanguyiro kyanguye omuli wekikajja alya kibisi omwana omulenzi oyo obwedda gwe balaaja na akidiri ali awo osobola omumugjayo oba tuddeyo tumutumye ewaka gye wamulese nga omusibiddeyo ogenda kunoonya yogedde mazima nga muli w'amayundi gogamba nti ensongira boota nakugamba nti ensi tugiryako makola nga galina mukabira ne mutama gatambula mwanyinaze sagala tumale ebiseera nga ziikula ab'ebuduuda Blues.
Selector. Senga Moreto Robo. Omogaga Tidiri. Come on now. Tidiri Kazuwa. Agadi atala wakatombo le Moldovani. Ela nemo nemo le Moldovani. Yono Lube webale tubegera. Mukatengale omusongere mwanyina ffe. Ne tata abantu bageya. Odobo olinageya ebitamukwata ku ebiriyo n'ebitaliyo kati mbadde line mpulira omuntu ng'akyogera. Tiraba omukogo baleesi. Omuko byonna bibadde birungi. Naye lengera omukaali n'akabaliga. Kamba nnyonnyole. Omukeeno kano si kabaliga motoka ye yamuleeta ejjati Subaru. Kino ekigere kibeera ku clutch. Kibeera ku muliro na blade. Kati clutch ye yamuleeta ejjati Kiriza ngamba abe wange bagamba omwavu abanaluwa ne mwana mulenzi alina ettama. Ate n'ekirala kiggwayo kitya denzi ddungi tto. bagamba nti omwavu abanansingo y'omwana mulenzi alina ensikya. Ate nno tolaba bawaana ba bodaboda mbu bakuba obuyondo ku nsingo ya Kidiri bakayondo ne kakuddira ne kakuba ggwe. Ate era omuzungu awavirayo n'agamba the man is very luckable. Kitegeeza ki oyo alagika mu bantu senga mutuuze engera n'eddenzi bwe lyekoza. Mukole ku mikono nga mukyali bavubuka bato lengera eddenzi nabo biryanukula amade haga alina omanyi omunankole bwagiyita agaha. Mwanaze bakuwa omuzindaalo tunyumye olulimi Oluganda. Agamba notamututte mu befumbe Baani bakimuli mwanyinaze ogira otadde mu kasipidi gavana nkubuulire. Senga lindako taata alina kyakugamba ku muzindaalo gwange guno. Mwanyinaze ekyamazima amatuufu tubadde mu kasolya ewaka mu bazzukulu ba jjajjaffe Kasujja Kyesimba e Busujja. Gwe kennyini gwe kyatudde nti omwana oyo okkirizibwe azaalibwe bamuzadde. Kati njagala osimba emboozi eŋŋanda ng'omwanjulira abatakansa abatabaddeeyo obategeeze nti ono ye mwami wange ku lwa muwala wange Tendo. Kikozese muzindaalo mwanyinaze yambako mukwasa omuzindaalo abeere nga abyogera ate nga bwakola kimu. Batata bali wano bamama bali mu kasolya basenga bali awo ku mukeeka bakojja we bali babakiikiridde bamaama bali wano bakwegesa amatu abataka nabo we bali nnyo bwekali iye Dora Tendo Namutu iye Nasali ulire embaga mu pate Lubega webale kakati njagala okole bino wammanga etaata mwanyinaze akalambe gali alina kayita kalambe kati olwokuba mbu ye katono n'akayita akalambo kale olwangala ozitemu ofunayo olwa Subaru kulo ozitemu Subaru omugagga katwalo twagala wulira amasasi gabaloka batya
Wanji mama. Bia wanaiga Margaret. Yeah. Gerandi mwanyina wa Chidri. Tuli Rose Form nandoza tendo jira Rose Form Company. Yeah. Mbawade apron bafumbire dala tukomewo tukimebo. Amina. Rose Form ekola bichina bichi? Tukole emifaliso. Back to school twasazeko ebitundu 5 ku buli 10. Omuzadde akyamba ona osanga dipo ya fechama. Tukola pillows. Ate mwaba amasomero twabasaideko ebitundu 10 ku 10. Gula Rose Form mattresses, word of beautiful dreams. Enamba y'essimu eri bw'oyagala order kwataka kalamu gikwate mu mukwata amasimu. Ate bw'oba obadde wano ngamba nabadde ku mukolo tusalako ebitundu 2 lwatendo. Enamba y'essimu eri etya? 0703 48 24 68. Gwayagala ebisingawo buli lwa Sunday mbeerako ku Bukedde TV saa 2 nyongera kusomesa Rose Form. Tayanziza nnyo manager Maggie mwanyina wa Kidiri. Yawa Rose Form mattress omukaliso ogugonda. Ekikwangwiro kyangwiro kikajjooja kibisibisi. Serekita agenda tuwa akayimba. Awo wenyini tendo waali. Tugenda musabaddeko wano wakyengulu ku gazebo ye. Tumulage nti tugenda musiima. Wadde nga tannatula musaako. Bimwa Kidiri. Mugenda tulaga nti omwana w'omugulu mumwagadde. Nji. N'ogwo mukolo gwawa n'oba bigenda. Wow.
omukyala omulungi omufaliso ogugonda ogutalunyanya kanyama ogussa obuto ng'owulira okaddiye oyagala kusala myaka omufaliso gwa lozifoomu olina omwana asoma oyagala muzza ku ssomero onoonya omufaliso omulungi buli omufaliso gwa lozifoomu bw'obanga owulira omukyala omwetamiddwa ng'oyagala ng'omukyala akwetamiddwa ayagala kunoba ab'emakaago buli omufaliso gwa lozifoomu bw'anaakulabako akomawo misinde ate obujja omukwano buli omufaliso gwa lozifoomu busa obujja omukwano wulira bino obeera mu bitundu bino Kaleerwe, Mpereerwe, Gayaza, Manyangwa, Kalagi, n'ebitundu ebiriraanyeewo teweemenya jangwe Gayaza mu tawuni twakozeewo ssemaduuka gaggadde atunda emifaliso gya lozifoomu tukyali mu Christmas bonanza tukyagisaza ebitundu 15 ku buli 100 buli mufaliso gw'ogula lozifoomu kampani twagusaze abali mu kusoma abatwala abaana mu masomero essaawa zino twagisaze ebbeeyi jangu ono n'omufaliso aye n'owulira bino watwetaaga enamba z'essimu ezo zolaba wansi eziyitawo ku sukuliiniyo gikubeko ya maneja Magi tukuleetera bwereere mpaka ewakaawo tufa abalozifoomu matulesi essebo aye n'okusesaaki gwanga obeera Rwanda, Sudaani, Kongo, Koboko, Abigali, n'ebitundu byonna tujja kukuwa. Neboba mutala w'amayanja ng'ekalangala. Aye n'okusesaaki maneja lozifoomu olowooza ndi wala uno wano maneja Magi munanga alina esimayiringa gyasimayiringa olina ekintu kiŋŋamba maneja Magi awuweko eno jambo ubako maneja alengera simayiri y'omwanatu aye n'okusesaaki landiroodi mulamba buli bwasimayiringa ogw'amapangisa ogulaba omuzigo Magi kikyonaakola eggwanga tulinda nno babifaananyi taata yeffe bakidiri kati oyo akudde akazindaalo ya Bigiri Abigiri yogera ku lwaffe Tendo bannange olumye weda ankali wali agamba she looks so amazing nemugamba don't mention Tendo blessed atutumye akwagala nnyo okusinga ekirala kyonna ekyo omuwayiriza ekyamazima Tendo blessed ng'erinnya lye weriri naye wamukisa okubeerako naawe kubanga naawe oli blessed okuva weeyingira mu bulamu bwe sente ziyikanga mazzi ekyo nakyo kituufu naye nagwa mukwano ne sente Tendo ebirala blessed byatutumye blessed ng'erinnya lye weririmu leeta L olina legacy kubanga okuva we yakufuna tambulira waggulu mu promotions zokka kale gwe yakulembeddeko blessed lwakubako mu ngalo banjala nange ennuma sinnalya tugume ng'erinnya lya blessed weririmu leeta E bannange oli elegant oli watambula naawe ebigambo ebyafaaniro bali kubako mu ngalo wategedde omukono gwazzeeko nti gwa ssanyu na byonna byakuteeredde mu kigo kino wa mukisa erinnya lye era naawe oli wa mukisa mashallah wano omulala ayogereko byabiro ba bibiri kiggwe ekyo tukimaliriza ate bw'aba ayogedde bya luzungu nga tolimanyi owola muliraanwawo ng'asekaseka mwanyinaze yogerako nyo kaganda okwogera katwale wali okuba kakuba empika ogere oyogera baasi gwe gwe nkyasoosa ayagaliza mulamu okuwangaala
Tata nkulugire kyase salabo kyeberengulo obuliro. Mukulu n'engeri enkulu tezitwalamu emmere okugimala ku lujjuliro. Saalongo nyini mu mbuga eramula. Bwe tuvudde wano tugenze wansi w'akasula k'ennyumba. Ssebo taata senga tukoze obulungi obutagambika. Taata twagenze okujja mu y'owa Butamaaya mmwe muno. Omwana omuto gy'amanyi ng'ennyumba. Taata twazze tuli bunya. Naye w'otulabira wano essaawa zino. Taata tuli bukereza engalo z'owulira sayidi eno eby'Abakaya. Ssebo taata omulungi. Bwe tutuuse wansi w'akasolya k'ennyumba. Senga yatwetegereza nga tuli wanjala ng'enjala etuluma n'atutwala ku mitala gibadde miyitirivu nnyo. Ku mutala n'alya tubadde twakatuuka ku mutala n'alya n'atulambuza ogw'ennammere. Ebyalo n'anywa tubirabyeko. Amasaza ga Buganda tugalambudde gabadde mangi. Tusoose Katambala ewa Katambala e Butambala ekyalo Nakatooke tukibuuzizzaako ne twolekera e Busiro ku kyalo Ntebe ku mwalo gw'e Nakiwogo ne tugulamusaako. Naye mu kugulamusa nze ngwesonyiye kubanga tebateŋŋana n'ono omwana Nakakaawa n'omugagga wa Yugakiiki agasse Kalaala. Kkiriza nkutegeeze tutuuse e Busujju ekyalo Kasujju tukibuuzizzaako. Kasujju Lubinga tumusanze atudde ne tuvaayo. Empeke ya Nabbi egatta ab'Ekibuli n'ab'e Kampala mukadde ngamba Walle ne tumubuuzaako kubanga senga bwedde atugamba muceere bukyezi muceere bukyezi muceere bukyezi muceere bukyezi. Omuceere ne tugulya ne tweyongerayo mpaka Busoga. Omusanya wa nnyama tumusanze ani tumusanze naye nsoose mutya nga mmanyi yayise mu b'Omusubankalubo. Okumwetegereza yayise mu Balugonvu. Nenkubira Seeka Ekibuli Sekamwa Najja ne Seezi Sezinnyo n'akola ogugwe nga biyita Profesa Sekamwa mpaka e Kamira mpaka ew'Omunyarwanda Nyabenda. Era essaawa zino biri mwana owaana obwengo Nabbuto gye yabigalidde. Nsaba okkirize taata olw'okuba nti akadde kapiikaana ng'akumba obusagwa katutwala Kiribyo mugabbudde nnyo amabunda ewazze nabo bagattire alina okunywa n'agamba ndi kulu wa sharabu. Kale otegeeza ati anti ntegeeza tumaliriza okulya tenga nazi mu buwangwa tulina ekitiro kiggula bugi tulina ekyenjogeza n'ekiwasa omukyala byonna weebiri olina ekyenjogeza kindi kumpi nga Busungu. Tuuka kale selekita yekoonampa selekita webale nnyo. Ssebo taata omulungi Saalongo nyini mu mbuga eramula tuleese ekita mu maaso go ekyenjogeza. Bakubira engalo ab'ewanga nga tebalina kyakulya. Taata omulungi kkiriza nkutegeeze nti ate tuleese kinnakkula ssajja kubanga tetuleese enkote. Abaatusooka baalugera nti enkote tegenda ku mukolo nga guno ogw'okwanjula. Taata ekita kino kitudde ku nkata Omuganda gy'ayita ekitengu. Taata ekita kino kiriko ensibisa eno Omuganda gy'ayita emigamba. Taata kuliko oluyina luno si balala wabula tubategeeza nti ebiri munda muno byasogoddwa mu kitooke. Taata tusaanikiddeko ekisaanikiro Omuganda omutuufu kyayita ekibubiriza ebiri munda. Bakubira engalo be wazze nabo. Taata nsaba okkirize jjajjange omugenzi omulungi Sserwaniko ye yakyogera nti ye tanywa guteese. Nsaba okkirize kaŋŋende mu byalo by'e Kasanda Buguya nkuye ebbonda lisisimuke mukulu onywa omuka. Kale gwe making sure nti byenjogera abakulu babiwulira kulimbula ndyedagire ennaku omwenge ye munnange mpaweita zavugira mu ntembo mpaweita lwowulira oluyoganoa sengejja omwenge kawomera baba sengejja omwenge kawomera baba mpaweita zavugira mu ntembo mpaweita
n'owulira oluyogano asengejja omwenge kawomera baba yakola omwenge bannange yakola otwenge kankubuuzi essebo bintu by'omwenge ebyo ng'obigenda nnyo nabikoppa ku jjajja wange kubanga yali muyiisa taata nsaba okkirize abaatusooka baatugamba nti endeku y'omuganda ewoomangalo mukulukkiriza njijjamu obusaakulumba ne bunnabbisa bokka taata ebeere kawewa mukulukkiriza kankusibira ekitenkalu ng'omusajja omuganda bw'asiba ekitenkalu siba sebo kitanga omulungi Saalongo nyini mu mbuga eramula mukulukkiriza kanjogere mazima nga mukiga kubanga taata omukiga bw'azaala omwana ng'alina omutwe omunene tamulonzalonza amutuumirawo erinnya alina litwe bw'amusanga n'amuzaala omwana naye ng'awulira taamwagale amuweerawo erinnya tinkasiimire bw'amuzaala omwana taata ng'abadde ali ku kkubo agenda n'amuzaalira ku kkubo amuweerawo erinnya k'omuhando ssebo taata omulungi taata kino omuganda kyayita okulekula olekula oba okuttulula nzigyeko ennaku y'owajjo Saalongo nyini mu mbuga eramula guno gwe mwenge ogwawasa nnyabo guyitibwa omwenge olw'okuba gwe gumwa enge ku mitima gy'abantu omuganda yaguwa amannya mangi akawugulalo omumbejja Namaalwa omulangira Ssegamwenge n'akutuuma erinnya lya Tontomera kubanga oweza obuleku nga busatu ku mutwe otandika okugenda Tontomera ono guwa mulenzi wanansiikirize oba anti alowooza leero lwakugemesa bambi eri omusawo ajja kujja edda taata nsaba okkirize katugende ku mikolo emikulu egy'enjogeza aye gaagale mukulu eri ewaffe bagwe okunte tonnanywa ono yemmemba yanywera ebyekika kyaffe okunywa ono yanywa mulabye otayinza kukyalira n'ofumba kyayi tuba akabonero kubanga tuli bakatuli kyeno kulinnya lya paatiri n'erya mwana n'erya mwoyo mutuukirifu abakunywa n'abatakunywa ne muddamu nti kati jjako ekitwa lindako weegobole nywako weegobole alijjako n'entulubiru naye gigireko ddala entulubiru jjako n'entulubiru ginywere ddala oli bakatuli kyabakkiriza mu baperesona abasatu paatiri amuyita nywera ku lwa paatiri nywa ku lwa paatiri mwana omwerabidde nywa ku lwa mwana mwoyo mutuukirivu naye munywera akukkuluma amiina wangala taata ebyawandiikibwa bigamba nti omwenge mukudaaze era buli anywa omwenge abeera musirusiru era buli akyama olw'ekyo aba muki naye ate era taata lindako mu Ekereziya Katolika kati ng'enkyasirwa Sande faaza alekerawo abantu akatuusa akakwejjisa n'abagandi kati mujje mwejjuse kati nywera ddala ebiriyo enkyogende wejjuse ebiriyo nno munnange muto wange ekitono mu kiyina taata nsaba okkirize naawe kankuteeremu weguli teeka nazzi kuno abaatusooka baalugera nti tebaanyumyanga mboozi neegwa makerenda nga tekuli ku mukaka taata ndeese omukaka kukaka ebyo byonna ebadde bikyagabidde mubisegusire meezaffe okulu ndeese enjogeza kutugenda okwogerera ebigambo kulu wange ogendawo gendawo
netangwadeko nkoneko sitambu naye omuntu omukulu bw'aba n'eggaali ng'atambula abaawo amuwerekera erekera ako kakasa abali eno nti sibi omukulu agambye nnyo abakakase nti betwaleese sebutwa waliwaddemu balaga entobo tulabe ate atali kyayi alina eriiso limulinga lya ndegeya kkiriza nga bwe guli nti nno byange era nga biraga wange biwummule era asabe batabani bange ekita ekyo omuntu yenna ng'akikozesa agende mu nju era gye kiba kiraga akole bwati manya omwana oyo mwagadde nnyo biri omubiyinza okuba biweddemu naye nongimuwadde Let us welcome Mr. Achidiri. Team of Blessed, stand up, welcome the baby girl. Now, enjoy your day. Can you enjoy your day? Ani abatia, ala ni jangu. Ini kalau, kena kasih. Engero mwana wa mukwango Metro ni festival ya rienda kuepikia Karena sakata Sila sakata nabang Kama kese ni kwa sepoa. Cha, mtu masaka. Shika mtoto wetu
tuleta fabana balondemu obulamu tusaba gwedunda atagwawo gwe haji ne hajati mbasaba musituke tugende mu motoka tulete ebirabo ate bwe mutukayo temumala biseera namwe mulaba twakedde kale mulweyo yatubuuza kyanywa muleta chupa kubako endozo alali wafaanana omulimo ogwo twakanyiza entumbwe yongeramu alali wafaanana omulimo ogwo kati taata okukakasa nti muko akidiri yazze amazeeko eno muko alani tinyowe katobako gwowaako alani otumya nfuuzi tobaako gwogigabire yoyo wekka otumya nfuuzi kwennyamira gwe muko yitaawo gwomanya wona agiteeka linnyako ebigere naye alani simanyi obaga ennyabo muto wange gyekwata empolenza okutwala ewalukwago nekukwagulaye ate era emanyina okusiiga mu kyoko eyo mukosemberaye taata mu buwangwa bwa Buganda omuko tayogerera ku buko era ensonga lwaki aweebwa erinnya erya kyesirikidde kati nze mizindaalo omuyita eddoboozi eri mugagga wange ono muko muto wange agenda kukwasa enkoko eno muko mukwasa akuwa enkoko eno akusaba omwe omwannyoko $10 amutwale amufumbire amuzaalire abaana amulabirire ebbanga lye ery'obulamu bwe lyonna era gisiime mukwate twala kwateko mu ngalo mugagga tabulako mulebesa edimanyi atagaba buugi gikwasa ono akuyambeko era akuwa n'ekyambalo kino nga kya kkanzu mu byambalo byonna by'obadde olina ekyambalo kya muto wange ono blessed tekibaddeemu akuwa ekyambalo kino ku lwa mwannyoko $10 omumu wa mutwale okkirizayo tolina buki olina kyagala okwogerayo yebaze naye ntwala okwebaza mukoddomi wange blessed olw'okulabirira muganda wange Doreen era mumuwadde mu butongole sinaayo yadde ka Tomasi ng'oli mwangu nkwagadde enkoko na kanzu ng'owale mwannyoko bwotyo kale nsaba muko alani aliwa alani ebali ku nte nsaba okkirize mu mbeera y'emu muko Disoni naawe jangu mukowo akusikeko mukono kusikeko mukono naye akuwadde ekyambalo ekyekanzu mwebale mukuumira maali ye mwebalire ddala mu buwangwa bwa Buganda enkoko egabwa ku buko ebeera enkoko emu muko
jangu twala ekisero ekyo ogabireko bano naye noonyayo oyo ataakoze mirimu obwedda naawe mukwasizaawo. Ekirala 29 abaana baddayo okusomaye ekonome naawe ogirawa ensi efuuse ensi. Bw'ojjamu ekisero tegeka bulungi ojja twaliramu ebitabo ku ssomero tomanya inikeesi kati genda taata nsaba era okkirize bakonga taata bisa ya Buganda omwana omulenzi bw'amala okuzaalibwa ku buko aba afuuse muko. Bakulu bange tekiba kyapisa simawaggali okukakkana okkirize twamuzadde dda afuuse omwana owaffe. Nsaba taata muto wange blessed akwase taata ekyambalo ekyekka. Mukulu wange ngenda kukusaba ne bakulu banno muddeeko ku bigere byammwe omwana nga abakwasa tuyimirire. Sawa nno zinaatera obuwere 12 kisinziira tuuka eri taata omukwateko mu ngalo omuwa ekyambalo ekyo. Taata muto wange aleese ekyambalo kino kya kanzu akusaba okikkirize okisiime taata okigatte mu byambalo by'olina ku lwa muwala wo omulungi Tendo Doola. Taata mukwase okuba engalo bazzukulu ba Mugema tuleetedde ekyambalo. Tweyanziza nnyo bataata naffe okutwaniriza ennyo weewaawo mu maka muno. Weewaawo muto wange tuddeyo eri tuve mu maaso g'abakulu. mukulu wano wengabira Whoever had interest in you, from today you will know that you are really taken. I love you so much. This is not just a song to you.
ku 10 mpaka ku 0. 10, 9, 3, 1, 0. Lekera we yakoze kukeke jango biyambeko. Yakoze kukeke kali jango sale. Kale musoke mumalize kafaya WhatsApp. Soda. Pokok jango dulu wano. Tendo tweyanziza. Enkya omukolo guno lwe gwatandise. Mbebaza comrades Baba Kiricho, Baba Alan, Duncan Maris, Blues ne tiimu yonna abawerekeddeko Blessed abakyaliwo baganda ba Blessed. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Sayidi eno taata, mwebale nnyo byonna bakadde baffe, mwebalire ddala. Omukolo gutuuse ku ntandikwa y'enkomerero yaagwo. Weewaawo tweyanziza nnyo. Tusobola okufunayo ekigambo kimu bibiri okuva eri taata sayidi eyo, oba akiikiridde taata, tufune essaala ate tusiibuligane inshallah. Nga taata tutuutusa okusiima okw'abantu bonna abatujjukirire mu mukolo guno. Tusiima okusiima eri mukodini waffe tetuzadde wano olwaleero nga tusiimira ddala okuva ku ntobo y'omutima gwaffe tuti mwebale nnyo, mwebalira ddala bakodini baffe mwena. Tubasabira mugende mukole obufumbo obutukuvu, muzaalagane era n'abalongo. Naye kyenkuutira mutabani wange, omwana wange oyo omutute taliko kamogo konna, era mwana muto. Njagala otwala obuvunaanyizibwa okulabirira omwana wange ono mu kizibu kyonna, mu kirungi kyonna. Mukuwadde mu lujjodde olw'abantu
nga taliko kamogo konna. Kale mugende mukole obufumbo obutukuvu. Nenkusaba mukodumi wange obeeranga mugumiikiriza atakyukakyuka mu bulamu ne mu bubi. Mugende mukumagane naawe muwala wange nkusaba obeere wagonjebwa eri mutabanyi wange kati bbaawo gwe nkwasizza. Omuwuliranga buli kyakugamba okusinga omuntu omulala yenna. Bbaawo kati alina obuvunaanyizibwa ku bulwadde ne mu masanyu. Mugende mukole obufumbo obulungi. Tetulina bingi naye tutuusa kusiima busiimi nti bannange tusiimire ddala. Tusaba Mukama abakulembere muddeyo bulungi era mukole obufumbo obulungi era obutukuvu.